naye acha yongero kutawanyizibwa bambi magombe jali waliwo omuntu moze radio go yagula kettaka ettaka lino batesa akasente radio nagenda ngakasa sura mpola mpola paka lwe yabuzayo akasente ngakako omukulu yate yamanya akonti moze radio yafa era nakimanya akonti mbaganda bebe yaleka ne nyina tewali amanyi kiki kye bateesanga bagula ettaka lino bwati omukulu ono kye yakoze ng'agendayo ng'abategeeza nti radio twaleka mubanja ebukadde 16 kakati mbadde nsaba obukadde obwe mba mubuyina mubumpe bwe mba temubuyina mba wakoze yasasula zaali ntono nnyo jasi nali muyamba byambi lwakuba muyimbi wa ggwanga nampaka akasente katono kakati akasente kammwe nsobola okukabaddiza bwe mba temuyina miliyoni zange 16 nga batandika kwekubakuba mu famire ya radio bagezeeko okunoonya esente ez'omukulu ono emiliyoni 16 wabula wakati mu kunoonya emiliyoni ezo 16 omukulu ono eyabadde abagamba nti yaguza radio ate we bamukwatidde kigambibwa mbu omukulu ono yabadde akoze olukujjukujju ng'agamba famire ya Moze Radio bamuwe ssente ezo era nga bakamuwaka kakadde kalamba wabula muwakati mu kwekwatakwata waliwo owooluganda gwe baweereza gwe bakubidde ng'abeera Dubai nga bamugamba nti owange ettaka lya mugenzi balitwala bw'oba olinamuko kasente baako nekyotuweereza tununule ettaka eryo owe Dubai agenda okubabuuza ettaka lye boogerako ng'ate ye alina endagaano entuufu radio ze yali akoze nga mu byaddala yali abuzaayo just 60,000 kyokka omukulu nga baakamuwaako miliyoni namba kati ye nayeozaako ki agamba nti waliwo ebirayo bali ba waliwo documents bali bakola before ezaffe kati ne bamugamba yenaze paka kati tanalabitu akyabuza kyali mukama kati sereza yadduka yadduka naye atujja mufulu yalamanya kuli 16 Franka muganda wa Moze agamba nti omukulu ono gwe bayita Junju Henry ekituufu yali abakutta obujiga era nga bali wiringi okumuwa ssente ezo kati yadazentino ye yakuza radio bamuyita Junju Henry yamuguza naye yali amanyi tetulina documents kati bwe yakizuula nga tetuzirina majja atudde naye kyomukisa ne tuzifuna kati yajanga agamba nti radio teyamalayo ba teyansasula sasula kwa kitundu nti kati ayagala mumwongere ssente wabula Frank era agamba nti ettaka lino ate siri eryo kwe baziika radio nga waliwo abamu abaadde bagamba nti radio wakuziikulwa agamba nti ettaka lino ate ddyo lirala yali agamba mbu wemba temumuwa ssente muziikula omuntu Ono ye